Abasajja babiri basimattuse okuttibwa abatuuze abadde batabusa oluvannyuma lw'okubasanga nga baliko seefu y'edduuka ly'omutuuze gye babadde bamenya ne babbamu ensimbi. Abasimattuse ye Kasalagwe Anana w'emyaka 22 ne Balya ne Kitoko w'emyaka 32 abategeezezza poliisi nti babeera Lubaga mu Kampala. Omusirikale abadde okumpi yawonyeza abasajja bano bwayise banne okuva ku poliisi e Lugazi abamwegasseeko ne babataasa ku bantu ababadde baagala okubamiza omukka omusu. Bano bagenze mu dduuka eriri ku luguudo Nabugabo mu kibuga Lugazi ne beefula abaagala okubaguza woyiro, kyokka abadde abaguza bwagenzeko mu kisenga amuleete wabula agenze okudda nga bamenye seefu nga n'ensimbi zonna ezibadde mu bazitutte. Batwaliddwa mu ddwaliro e Kawolo gye bali mu kufunira obujjanjabi nga bali ku mpingu n'oluvannyuma bazibwe ku poliisi nga basuuse balyoke batwalibwe mu kkooti okuvunaanibwa. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.